Nkola bubi ate ng'abalala muyomba nti nduddewo. Bannange olw'obudde ate n'ennaku tulina obudde butono. Lwayo 14 omwezi ogw'omwenda omwaka gwa 2023. Mukama agenda atulwanirira okulaba nga naguno abanaasobola okugumalako bagumaleko. Ebibuuzo byammwe bingi. Ono Ejokol Ekayunga, Jokol Ojakao Henry Ekayunga, lwaki emyeso egimu mitono okusinga egy'abalala? Kisinziira nnono ya jjajjaawo. Jjajjaawo kye yalina kyozzaawo. Bw'aba nga yakeberera mu mayinja g'okozesa era g'akozesa, bw'aba yakozesanga mazzi g'akozesa, bw'aba yakozesanga muliro, bw'aba yakozesa mpiki oba mwanyi oba mweso nga mungi. Kati nze nalina mukwano gwange Ssekasamba, baŋŋamba nti eri ebulemeezi okyamidde akalunkeerabire okyamidde ew'obulenzi nodda nodda Kasaŋŋombe, yalinga ku naye ng'omweso guli omugwalina kiro 5, kiro 5 ez'ensimbi n'ebintu, kiro 5 akakutiya n'aguteekaawo nga atuula ne gumusinga n'obuwanvu. Ate eriyo abakebeza empiki 4. Kale munnange Ojokol, kisinziira jjajjaawo. Buli kyonna kye tukola kikola kya jjajja, jjajjaawo kye yakozesa. Naawe twala Ojakal nti taata w'ennyumba gye yaleka oba jjajjaawo, era bw'abanga yali ya ssubi, era bwadde agamba ennyumba yange nagirekawo mugizzeewo, njagala nnyumba ya ssubi. Bw'eba ya busitoowa nga ya mwamba, agamuzeewo ennyumba yange. Tayinza kukusaba kalina. Jjajja nga yalekawo akagaali ke maanyi ga kifuba, era bwadde agamba eggaali yange mugizzeewo, tayinza kukusaba bbaasi. Kale ensonga eyo jjajjaawo kye yalina era kyozzaawo. Saamu Ekabira Bubuule, ndoota baziika dokita ow'ekinnansi nga bwe bamuyiira eddagala mu ntaana n'azuukira n'ayogera ekyamutta. Kati mulina omuzimu, ye jjajjaawo yali musawo Muganda, battamutte era baamusimbako eddagala, naye kati ayagala kudda akwogerereko akubuulira ani yamutta. Ge makulu. Ekintu ekifaanagana nti oloota omusawo w'ekinnansi abajjajjaawo tiyakolanga. Era kiringa abasajja abamu bwe muŋŋamba nti mukyala wange ndoota mukyala wange ng'akola ABCD, ng'omanya muzimu gw'olina mukyala gwe gwagala okola ebyo, naye nga gukuyisizze mu mukazi wo. Bw'aba mukazi n'oloota balo, manya nti omuzimu gw'olina musajja gwagala okole ebyo. Sebutinde ekiduukulu Luweero, ndoota ebikondo by'amasannyalaze ebikadde Kiwanuka n'oluzzi ne gagwa mu kidiba, amazzi ne gaggwa mu kidiba, ne ndoota taata omuto ansiba enjegere mu bulago okuli ekkufulu. Baagala lubaale ono baamusibira mu Kiwanuka owuwo gw'olina, era nga bakozesa ensumbi ya Kiwanuka, ne bakozesa eddogo okuva akabajjo ku masannyalaze, ku kikondo ky'amasannyalaze, ne basibako n'ekkufulu lubaalewo ne bamusiba. Naawe kennyini ti lubaale gw'olina musibe. Era oloota ndoota bakitange bantema embale ng'ebiso bijjudde, beetema embale. Era tolaba nti balwanagana lwa lubaale. Lubaale abattiŋŋanya mmwe ab'ekika, lubaale mwetta. Yajjawo akulaga ebizze bibeerawo emyaka gyonna. Ono Mutebi Bweyogerere, ndoota ntudde ne mwami Museveni oluusi nga nvuga emmotoka. Ekintu kino nzize nkibagamba bantu bange, buli lw'oloota mwami Museveni ekiba kitegeeza Ssekawumpuli Sserukeera akubanja. Ekintu kino nze nkibagamba, buli lw'oloota ng'oli ne Mwami Museveni akuwa ssente otambula naye biki biki, kawumpuli, era ojja kuwulira kinsimbye ng'akusimba ng'omanya nti gundi akuli bubi. Era yaloosa ebiswa, enkuyege, okuŋŋaanya enswa ennyingi, oli mu makubo ag'enjawulo otambula, manya nti kawumpuli Serukeera akubanja. Era oluusi nga nvuga emmotoka, mmotoka ki evuga efaanana etya? Era ndoota ndi mu kibira, bangoba ne ntuuka we bantaasiza ne nnyingira ew'omuntu. Baakulogera mu mmandwa ya Ddungu. Ddungu muwe ebibye, ate era baamulogeramu. Yaloosa ekibira, embwa ssekkokko, empologoma, kudduka misinde, kudduka tannajjolaga sseŋŋenge, ng'omanya nti oyo Ddungu y'aba akubanye. Naye kati okwoddukira mu kibira ale n'oyingira mu nnyumba ew'omuntu akutaasa, kitegeeza nti baakulogera mu mmandwa ya Ddungu. Joy e Mukono, ndiko empewo naye nfuka ku buliri, Nabuzaana wamwambaza. Bw'oba nga toyambazanga Nabuzaana bintu bye, era nga tolina nsuwa ya Nabuzaana, ofuka ku buliri, era ojja kulaba ng'ofuna obwa Nabukalu. Era bwe guli ne ku gundi ne Musoke, ne bw'oba tolina nsumbi ya Musoke, kasikonda kamunguluze, kunywa mazzi, kugwa bigwo, kulemera mu kibada, kukiddiŋŋana, ng'omanya Musoke talina mwanywa. Kati kaakufuse ku buliri oswale. N'empewo endala efusa kitambo kikazi, mummwe ekitambo ekikazi, n'oloota ng'ofuuse omusajja Joy, okozesa bakazi banno. Olaba abakazi abakukunamira, abakazi abali obwereere, olaba abasika eza ssenga. Kitambo kiba kikazi, ng'omanya nti kikubanja. Oli ebbumba, oli ettaka, oli enjala, oyinza n'okulya enviiri zo. Kitambo kiba nakyo kikazi, nakyo kifusa ku buliri. Ŋŋambye Nabuzaana afusa, Musoke afusa, n'ekitambo ekikazi. Galiwango Ronald e Bukomero, ndoota nkuba baakasama n'okudda ku ssomero. Kitambo olina kinene ettaka, kitambo kino kyagala okikole. Era omusezi ng'abadde asera, era ebintu bino abikola. Neyeekulukuunya ku ttaka, n'adda ekyennyumanyuma, asamba ennyumba, asamba ettaka, ebitooke. Kale naawe kikulaga nti bw'otoosamire kita kinene ettaka ono, oba yasalirwanga nte, oba yasalirwanga mbuzi, awo nange simanyi. Kwe kuba ssama. Ebintu bino nabiwandiika mu butabo. Bannange ne bwe naaba ŋŋenze kingi bantu, nabawandiikira ebitabo weebiri, mubigule, ekirooto by'embuyaga, ne mu katabo k'ensiba y'abalongo b'emisambwa, n'ensalira, ebintu, ensalira n'ennyingiza ya lubaale. Ebintu bino mubiyige. Ekitambo kino kinene ettaka yasambisa. Okuba sama, ojja kulya ettaka, olya ebbumba, emmere gy'olya ng'ejja erumira, amagulu gakuluma, ebisinziro bikuluma, oloota emisiri gy'emmwanyi, oloota enswa ennyingi, emba zikuluma, emba zizina, olaba ebyaka, obeera awo okuba bbulooka, osamba nnyo ettaka, ogenda mu nnimiro n'olima, naye nga toweza lubimbi, yakedde ku makya n'ova busanga emu, naye nga by'olima olima wano, n'olima wano, n'olima wali, n'olima wano, n'olima wano. Kiba kitambo kyaffe kinene ettaka, ekyakuumanga ettaka kye muva mulaba mwetunzeeko ettaka okulimalawo, ekitambo temukyabikola. Oba oli n'ajja n'ababbako ettaka, ekitambo kya jjajjaawo mwakikola, ekyakuumanga ettaka kinene ettaka, nayo kisalirwa embuzi oba ente, jjajjaawo kye n'ennyumba gy'aba agambye, ne mubeeramuuko ne ku ttaka ly'ennyumba yammwe enkadde. Ebintu kuuma ettaka lyammwe n'ettaka okuva mu kibanja kyammwe omutaka. Ekiro kino kikuumanga buli ajja okwepamalika ku ttaka lyammwe afuna ebizibu. Kati jjajjaawo kinene ettaka akubanja. Era ndoota nzize ku ssomero, era nkuloota essomero kitegeeza nti okyabonaabona ng'omwana w'essomero, ogaanye okutegeera. Ekitambo kye kiroosa ng'ozze ku ssomero, naye kitambo ki? Kuba tulina kinene kyawanga aloosa ng'otemaatema abantu, abasezi bakugoba okulya, ente ekugoba. Kinene ennyumba akuloosa nseenene enswa ku kye wasomera, kwemazisa, kwerootolera. Kinene ettaka yoyo aloosa ng'osokuba ssama, sinziira okkuluma, kwesisiwala, butakulaakulana. Kinene kya lwazi kyo kibaleetera bizibu na kubatta, mulwalamu katono nga mufa. Gundi yagenze afiiriddeyo. Kinene kya lwazi kisannyalaza ebitundu ebimu ebyamagulu mwena ne mugongobala. Kinene kya lwazi kinene binene. Ekitambo ekikazi kyo kikuloota kwemazisa, kwemazisa, kwekozesa, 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 kudiba, butafumbirwa, butawasa, kukoggosa busajja ne kakoggoka ne kaba katini. Ebintu byonna biwandiika mu katabo ebirooto by'embuyaga ka 20,000. Ebintu ebyo mwebiri. Zimbo, kinene zimbo yaloosa osalaasala nnyama y'abafu, osalaasala obwana, weetisse obulambo bw'abaana, engufagufa z'abafu, kulya nnyama mbisi, nnyumba kuwunya kivundu ekyomufu, awaka ensowera nnyingi, buli lunojjula ensowera. Kinene zimbo ekibalumya emigongo, kibagaana okwebaka, kibawangula amannyo munene mubaba amalibu oba okubatta amaaso. Kinene zimbo kubeera baavu, bwavu obuwunya. Bintu bino munnange nzize mbyogera, naye mumbuuza ye, naye ebintu ebyo nzize mbisomesa ku YouTube, bibeerako na wano mbisomesa ne mu bitabo mwebiri, naye bantu bange simanyi kyakubakolera. Goloba ewakiso omugulanda wa mmange okuzaalibwa n'oluyina, okuzaalibwa nnyina yavaamu amazzi mangi, ngenda okumutuusa mu ddwaliro ng'asigadde ku mutwe. Bagenda omutuusa mu ddwaliro, omwana oyo yazaalibwa n'ettimba oba omugga oba engo. Kati kiba kwetegereza omugulada wa maama wo, kapa ze zijja waka zikaabirawo, aloota kapa ajjako amabala amamyufu n'amaddugavu, baga nti abalongo bamwokezza. Bw'olaba ekimu ku ebyo ng'omanya yazaalibwa n'engo. Era ebintu byonna biwandiika mu katabo. Bw'aloota ng'aloota ttimba, timba amuyitako, ayagala nnyo amagi, amagulu gamuluma, olubuto lwesiba n'amala ennaku atagenzeko mu ttooyi, constipation, ng'omanya nga n'emisota tegivaawo abeera oba asanga nnyo emisota n'okugiroota, ng'omanya yazaalibwa n'ettimba. Ate bw'aba yazaalibwa na musota muddugavu, ng'omanya nti lubowa, era nayo yeetaaga kusiba munne enkata y'abalongo, naye nga bakozesa ebintu bya lubowa, naddala ekiyubu ekyomuso kya lubowa. Omwana n'asibwa mu bulongo bwa lubowa, enkata ne basibwa. Bw'aba yazaalibwa era ajja kuloota mugga, tulina ebintu bye tujja ku luzzi ne ku mugga, abaana abo ne basibwa. Era wambuuza era bamulongoosaamu Era bamulongoosa mu bulongoosa, era abeera mulongo, asigala mulongo, naye obulongo kati awo obulongo buba bukyuka. Asooka n'asibwa mu bwamayanja oba ttimba, ogwo gwe gusooka omutendera. Bwe bamala ne basiba enkata endala ey'obwaddungu, ne bamusiba mu bwaddungu. Omwana gwe balongoosezzaamu yayitibwa naddungu oba nakkiriza. Aba batabadde mutabaale, awo basibisa na nkoko eza lusubi eza ddungu, ne baddamu ne basiba enkata endala eya ddungu. Omwana gwe bayita ddungu oba nakkiriza asibwa, azaalibwa nga talina nviiri ku mutwe, balongoosezza mulongoose, oba emmandwa ya ddungu n'eragula ne bagamba omwana omumubbulanga amannya gange. Era singa saafugika baana bange, waliwo ky'okola okubawonya obuteesalaasala, obuteesosola nga bakuze. Emikolo weegiri, era ndowooza nagiwandiika mu bitabo. Oba Omuganda taggwaayo, tulina omukolo gwe tukola. Buli mwana n'afugikibwa, n'addamu n'afugikibwa ku kitooke ng'omuntu, nabuzaana n'agukola oba omusambwa gwa Nnaalongo. Ekyo weekiri. Nassamula Irene, amaaso gansiiwa nnyo. Oyo gayinza okubeera ng'omusajja omukulu Wamala, bwe gaba gamyuka manya nti Wamala nannyini nnyanja Wamala, oba olina okufuna ku mazzi g'Wamala onaabeko mu maaso ago ganaabemuuko n'ekyewamala. Ate ne Muwanga ono naye asiiyisa amaaso, aloosa ng'okuula amannyo, nnyumba enkadde, ente mmyufu, ozimba kalina, owalampa ennyo okalina, okomerera kalina, okkirira amadaala, owalampa ennyumba okutali madaala. Muwanga ozibye amaaso, okuula amannyo akabengo, n'obeera awo omugongo kuluma, magulu gakuluma, okutuka ekiwalaata. Oloota ozimbye ekkanisa, owulira njiri, oli mu dduuka ly'engoye otunda oba olamuza, oba edduuka ly'ebyobuwangwa ogula buddole. Oyo yenna Muwanga. Oli mu byalaani, Muwanga jjajja w'abaana. Ennyumba yammwe enkadde mu kyalo, Muwanga. Okuloota ozze mu kyalo, Muwanga, nti odda mu kyalo okole, osamire Muwanga okole. Kuloota nga bakukubye embaga oba okubye embaga, Muwanga ayagala mbuga ye, mbaga ye, oyo abeera Muwanga. Ndoota omwami nga ye bba nti yalina okungabula, bamweyana ayagala omugabule, yambaza bamweyana ebintu bye ofumbe n'ekijjulo naye akuwe. Era abasinga obungi bamweyana bamuyita jjajja Bbaamu, ge makulu na Irene. Bamweyana ng'akuluma. Ffe abavubuka kwe kusiba enviiri, kwe kunywa enjaga, kwe kulya amayirungi, kunywa sigala, kutaagala kunaaba, okwambala bikalakala ebya kiragala kyenvu ebyabalasita, okwogera oluyaaye, okulya ebikomando, kuloota chapati bindaazi, okuloota ssente obala ennusu ebintusunusu ebingi oba obironda, ddoola obala ddoola, oloota abayimbi ab'enjawulo, oloota oli mu kibuga otambula obuze nga London oli eyo obuze, okuba disco, olaba abayaga, abayaayi bakifeesi, oyo yenna bamweyana yaloosa ebyo. Loota kasasiro, okuŋŋaanya kasasiro, oyokya kasasiro, bwavu kkuluma, omutwe okkulumira mu mba, bamweyana nga akubanja. Kuwoomerwa kulya butogo. Era ndoota nvuba mu ttosi, jjajja wayagala okole omukolo ogwakawolongojjo. Mukasa omuwe ebibye, omuwe n'eryato lye, era asalirwe n'ejjembe gawangibwe, era ogende ovube mukolo ogwo mu ttosi. Jjajjaawo kyakulaga oliko empewo, omugongo gujja kukuluma n'omutwe gukulume. Toyinza kuloota birooto bino nga toliiko mpewo. Zino ziba mpewo nga ze zikuluma, ebirooto ebifaanana bwe bityo. Amakovu tegava wange mu nju, munnange ye kasowole wa lubaalewo. Jjajja ayagala osibe kasowole ow'obutonzi, kovu, ekiri kinne waakyo gongolo, era ojja kugalaba. Ne mu kitambo kya jjajja ekimu era kirina okugendamu ekkovu, ekirala kigendemu eggongolo. Kati jjajjaawo byakulaga ebitambo by'ekika, enviiri kuva ku mutwe, engoye ne zibwatuka omuliro, okweruma bibanja. Era ndoota taata wammange ankubye essasi. Ndowooza alina taata ono byakola ebitali bituufu. Era mukwano gwange ampuliriza ali ku Metro Fama 9.8, nkyali omuweereza wo Ssemwanga Kivumbi bantu balamu. Sseŋŋendo ndoota omukyala ŋŋamba bw'ali olubuto lwange, konze nti kirungi omuzimu guno omukyala wagwambaza era ogulina, waguwa ebyagwo era gukwogererako. Muzimu mukyala, jjajja yajja kufumbirwa mu kika kyaffe. Ebintu bino nzize mbibagamba, abamu ne balowooza nti segregative tribalistic, nti nsosola. Naye bwe tudda ojja kulaba ekiwala ekirungi oba omusajja omulungi ogende naye. Naye in far future mudda nga mumaze okuvaawo, lubaalewo oba omukazi ono ajja kujja eno ebamu. Lubaale omukazi oba owasizza mudinka oba owasizza mulundi, era lubaale w'abalundi mu bazzukulu alina okutukwata n'ayogera olulundi lwe n'omusamira. Bwe luba ludinka n'olwogera, oba owasizza mukongo n'ayogera. Kati ani anaamanya ebyo abakongo? Sawa abakongo tebalabika, olaba balinga basawo bateeso, tebalabika. Sawa abadinka ogenda bajja. Ebintu bino binyuma nga mukyali mu laifuwa, muli mu mapenzi. Ne tayimu bw'abaako empewo, okwagala n'obutayagala omukazi, empewo ze zirina okukwata mu bazzukulu be. Kyemuva mulaba bajjajjaffe baalinga bagezi. Jjajja omukyala yazzibwangayo ewaabwe okuuma ennono eno nti lubaale waabwe addeyo mu kika kyabwe. Sekwalinga kumugobaganya. Ate jjukira abasajja ab'edda baawasanga abakyala ab'enjawulo, kati nga buli omu alina omuzzaayo ewaabwe n'okukuuma olujegere olw'obumu. Kyobuko ngenda ne tulaba n'abazzukulu bagenda ne balima ku jjajjaabwe ku luuyi eyo. Naye gye tukomye okubaziika eno nti mwami wampeta, mukyala wampeta, bw'aba n'agatambo ge agalya gajjira ddala mu bazzukulu ne batandika okusera, kubanga empewo mwazireeta. Saara ewakiso ndoota omugole mu tractor yeggwe lubaale akuba omusami n'abasirikale, nnumizibwa mu nkizi, endwadde zaabula, obulwadde bwabula. Munnange jjajjaawo ayagala osamire lubaale, era ekitambo kye kinene ettaka oba kinene kyawanga, ye tractor oba train mwe batambulira, omusamire n'amayembe ge be basirikale. Era ye ekikutudde mu nkizi yamayembe. Amayembe galumya nnyo omugongo, enkizi, amagulu, munyenye okuziraba, okutambula mu mugongo, singa okukuluma, kubbibwa, butaagalibwa oba okubba. Abasajja ensigo z'obusajja ne zikuluma ne waaka nga wambwa. Omukyala ebbeere N'okuyombayomba n'okulwanalwana gaba mayembe. Obulwadde bwabwe nina akatuli ku liiso waggulu oba kati ako sitegedde munnange, era nziba ennyindo. Oo, oli mulongo wa ndawula, beetaaga okukusiba era n'endawula omuwa ebibye. N'agamba nti ndawula ng'akuluma naddala googombe, aziba ennyindo ne zizibikira ebinyinyi n'ozuuka ku makya bijjudde mu maaso, enkyakya, envunza, ebiku obutava mu nju, mazzi kusiiwa ng'onaaba, oloota bisaanyi, oloota bibala, ffene vakkedo, miyembe, ebikindukindu obiroota, emmeeme ey'emabega n'evaayo, n'ofuna obusundo efuluma bu piles, omubiri ne gujjula ensundo gwenna nga bwonna ofaanana nga kifene, akamwa ne kajjula amabwa nga tegawona, ssenyiga tawona, kifuba kukolola ekifuba ekitaggwa n'okolondola ebitaggwa, oyo yenna ndawula munnange era yazibikiza. N'oloota omuntu gwe bayita ndawula, mubiri n'oloota nga ojjudde envunza oba ebiku oba ensekere, n'ensekere nga teziva mu ngoye, oyo yenna ndawula. Nina n'obusundo ku mubiri, tolabanga ndawulo ne mu bulago, oyo ndawula munnange yaleeta ebyo. Saara ewa Kiso. Era ndoota ssente enkumu oluusi nga ndi ku lusozi, era bw'otoosamira endawula tojja kufuna ssente. Era mwalinanga n'olusozi gye wagendanga okuli omusambu omukyala awo, era ogamba era ndoota ensimbi enkumu oluusi nga ndi ku lusozi okuli omusambwa omukyala n'ensena nensangawo ensanafu nga ziruma enswera. Kati bakugamba nti mulina amayembe ag'obutonzi agandawula nagoogera amayembe gandawula kikindu ne lukindu ga butonzi go tegasalirwa. Kati olina n'ejjembe ery'obutonzi erya Namuzinda agendamu ensanafu, kubanga enjuki enjuki ate yaba muzinda n'enswera. Mulina ejjembe lubowa ery'obutonzi gyegali. Jjajja akugamba genda ku lusozi bwe luti ogyeyo ejjinja oyiteeke mu kifo bwe kiti, simbako kino na kino na kino, ejjembe lubowa nga lijja nga litandika kwogera nga linywa mubisi gyegali. Kati amayembe gano gwe g'olina ga butonzi tegasalirwa musaayi. Omubejja n'abanaakulya emityana. Ndoota mukwano gwange omwami atali baze ng'atudde ku buliri bwange. Muzimu musajja gw'olina. Nankubira essimu ne mmubuuzaako. Ejjembe lya Kiwanuka ne Lubaale Kiwanuka byagala obisamire. Era jjajjaawo ndoota ebintu mu kaveera ka green ku lubalaza lwaffe lwonna. Jjajjaawo akulaga omugugu gwa Lubaale baagukuwadda guli ku lubalaza, genda osamire Lubaale wa jjajjaawo ke kaveera aka kiragala. Nzize nkibagamba kasoloota oli ng'akuwa omuggo, akuwa omugugu oba mu ngoye oba mu lubugo, oyo yenna akuwa akaveera akaddugavu, akuwa akutuuza ku ggaali akuvuga, ogwo guba muzimu gukuwadde ebintu byagwo. Era nga bwe njija mbagamba ti kasoloota ng'ozze mu kyalo, manya ogenda kuba musawo muganda, tebaala akuzza mu kyalo. Oloota owuga otambulira ku nnyanja, ovuga eryato, oli okuweekutte ku ttabi ly'omuti oli mu nnyanja, manya nti ogenda kulagula Mukasa. Mukasa ayagala omusamire otandike okulagula. Era bw'oloota ng'era ovuba Mukasa, kiba kitegeeza ovuba ebyennyanja nti mu busamize mu bulagula mw'ogenda okuggyanga ssente kyekyennyanja. Ebintu bino mbibagamba mubitegeere era obimanye. Kasoloota ebyo omanye oli musawo, ogenda kuba musawo muganda. Era mu ngeri bw'oloota Muwanga, manya ogenda kuba musawo muganda. Oloota oloota oyogera n'abaafa, manya nti ogenda kuba musawo muganda oba Mulundi oba Munnalwanda. Manya empewo zaagala ebyazo zitandika okukola. Oloota okomerera mayumba, amasabo amangi, oloota okuba abantu empiso, oba gwe wennyini nga bakukuba empiso, bakutaddeko amacupa, ogaba omusaayi, nti ogenda kuba mujjanjabi ng'ojjanjaba abalwadde ne bawona. Kwe kubakuba empiso, kweteekako macupa, bakuteekako macupa, ezo ziba mpewo zo nga nkozi. Aliko Metro Pharma 9.8 nkyali Ssemwanga Kivumbi. Bantu banzeemu ebibuuzo byammwe mpola mpola. Nsubuga Musa Ekyaggwe, ndoota omukyala wa eyali boosi wange Kamada mu biddugavu, nsonyiweko, nga nyimiridde mu maaso gange. Omukyala oyo alina kye yakkola ekibi ekyetaaga abaddugavu bamale okukebera. Ndabanga eyakulogera mu mandwa ya Walumbe oleme kuddayo okufuna ssente. Ate amakulu ag'okubiri, oyinza okuba ng'olina omuzimu omukyala nga gwagala ogwambaze, nagwo gukubanja. Ng'omukyala ono yajja kufumba mu kika kyammwe. Engeri gy'oli omusiraamu, nga waaliwo kitammwe oba jjajjammwe gwe baayitanga Kamada, naye mukazi we gwe yawasa nga gwe muzimu oguli ku ggwe oba lubaale we. Nzize nkibagamba lunye, tusamira lubaale ow'ekika alimu ebitundu bina, alimu ebitundu bina. Lubaale ow'ekika bassenga ne bataata basamira bokka, egyo giba mizimu mirala. Taata wo ne bw'asamira ne ssenga n'asamira, mmwe nga baana temusamidde temutereera. N'abaana mulina okusamiramu abatono ennyo bana. Emizimu gyawukana. N'abaana b'abaana nabo balina kusamira 6. Gwe bwe weesiba ku ssenga nti yasamira alagula, lubaale oyo akuluma owuwo. Mpozi kyabayambako olw'okuba waliwo omuntu omukulu asamira, emmandu azikumira ku byoto, ensumbi aziteekamu amazzi, ateekako ku mwenge, abanywa emmindi ne banywa. Lubaale abaluma naye tabalumya bukambwe, ne mufunayo ekyokulya. Naye nga tekitegeeza nti nga akuluma n'akuloosa ebirooto bino nga tomusamidde, teyeeyogeredde, tolina mbuga ye, asigala ne bw'onosenga oba taata oba jjajja ne bw'anaasigala ng'akola era ajja kkuluma. N'ebeerayo lubaale owa jjajja mukyala azaala taata, naye oyo asobola okukukwata, atukwata ne tumusamira. Ne nnyina asobola okukukwata nga gy'oloota. Kaŋŋambe nti jjajjange Nakiyini gw'olya naye agalamidde embalwa Namugongo yazaala taata, naye nnyina gwe saamanya mannya ge, lubaale wa nnyina wa Nakiyini ankwata, atukwata. ne tumusamira. Weeteeke gwampuliriza ekifaananyi odde jjajja mukyala azaala kitaawo yaani, obuuze nnyina yaani, lubaale we akwata n'omusamira, one kitaawe era akwata n'omusamira, kubanga obeera muzzukulu. Era bwe kiri ne ku sayidi ey'ebukojja maama, obukojja bwa obukojja bwo jjajja mukyala azaala maama nga yalina lubaale akwata n'omusamira, era oba olootayo nnyo. N'ow'ebukojja ng'oloota jjajja mwami taata wa maama naye akwata, ne maama wa maama wa jjajja mukyala naye akwata n'omusamira. Oyo lubaale wa mirundi emeka ampuliriza? Ne tuba ne lubaale w'abanywanyi b'omukago, nga bajjajja batta omukago. Kati nga nze bwe mbagamba nti jjajjaffe bantu balamu yatta n'omusajja bamuyitanga Mutwale, yali muziba. Taata wa jjajja Ssengange Tereza yafa. Kati oyinza okulaba lubaale w'abaziba ng'ewaffe tetuli Baganda, lubaale w'abaziba bazze batya? Oyo nga yajjira ku muki ku bajjajja, buli omu yali ku musaayi gwa munne, ye lubaale w'abanywanyi b'omukago. Ne tubayo ne lubaale w'abajjajja gye wakulira, gye wakulira, oba mukazi oba musajja, lubaale wo automatically ayinza akukwata. Kobe nga tomulina kakwate naye nga wakulirayo okuva obuto, lubaale waabwe omukazi oyo eyakkuza n'afa, era lubaale we akwata n'omusamira. Gye wakulira okuva ddala mu buto, oyo lubaale akwata era tumusamira. Gwe tutasamira ye musindiikirize. Oli yakusindiikirizaako lubaale ogw'edda lw'owunge, oyo ye akwatibwa n'azzibwa ebbali. Ne lubaale gwe tutasamira ow'ekizimu kinnakyeyitize, ekyereese temukimanyi, mukibuuza tekirina. Ne lubaale w'emboodooli, obuzimu obwo obusajja obwali obunyarwanda obwali obulundi obwajja okupakasa ne bufiira awammwe ne babuziika, olubaale waabwe tetumusamira. Twabya ennyimbe zaabwo, lubaale n'adda ebbali. Ne gwe tutasamira ye lubaale wa mukyala wo. Abamu mumanyi okunkubira nti lubaale wange, lubaale wa mukazi wange yafa, nze musamira. Ekyo kya bulimba. Era nga bw'omukazi bw'atasobola kusamira lubaale wa ssezaala we eyajja okufumba, mukazi gwe mwajja ne muwasa n'ajja afumbirwa mu kika kyammwe, tayinza kusamira lubaale wammwe, temumulinaako kakwate, kubanga jjajjaawo yamukozesanga ekiro n'emisana. Tayinza, mukazi alina obukazi. Ekituwasiza tuba tunoonya bukazi. Kati jjajjaawo yamukozesanga bw'ati. Luba omukazi tayinza gw'owasizza. Nze bantu balamu mumbejja wange n'agamba nti asamira lubaale weewaffe, eryo mumanya ddogo. Nti omuzimu gwa taata wange ne gumwogererako, mugwogerera ku mukanyingi gundi mukamwana. Era nga bwe mbagamba ffe abaana bataata nga balina empewo tetuzisamira, tezitukwata, kubanga ojja kulemererwa okufumbirwa oba okuwasa. Kati nasuze ne mukyala wange mu kifuba, muli bakulu, nga ne taata wange andi kujjoba, era tujja kulemerera. Ogwo omuzimu tegusobola gukwata bazzukulu, kubanga gwe omuzzukulu abajjajjaawo. Nze mu nnyumba ya jjajjange bantu balamu, bantu balamu ne bw'abeerawo Lutaaya oba Nasani Lutaaya Naalya naye baafa, oba Zaawaya ewaffe ekireka Kalungu, ennyumba ye ne bw'abaawo ngiwasizaamu. Aba muganda wange, jjajja musajja aba muganda wange, era ennyumba ye ngiwasizaamu. Era nnoonya, era ye yakunoonyezanga bazzukulu be abakazi ab'okuwasa, n'agamba muganda wange omusikazi aliwe sasula, n'akuwasa n'agenda amukusasulira mu nnyumba emu, n'akuwa ekisenge olunaku lw'embaga, muganda ekisenge ekyo ne mwegera naye n'adda eno mu kikye n'owuwe, kubanga aba muganda wo jjajja mwami. Ate era edda jjajja ayinza okubeera nga eri abaakeranga okuzzukuza, ate nga abasajja mulimu abataasibanga zikweya, alina bakazi be bana kuliko omuto, nga ggwe omuzzukulu oli wa ddembe okuwasa jjajja oyo omuto. Kikkirizibwa mu buwangwa, kubanga mukulu wo muganda wo jjajja aba amukulekedde mwaze ekika era akuume ekika. Jjajjaawo omukyala omuwasa, jjajjaawo omukazi omuwasa. Era we wava n'embeera eri nti omuziro gwa jjajja mukyala oguwasaamu, kubanga aba mukyalawo. Tekiziza kwabe ku njuyi zombi, olw'ebukojja n'olw'ekika. Ennyumba ya jjajja era ky'ovola nti Muteesa olubereberye yatukola bubi. Abaana bano abazzukulu, omuzzukulu omukulu ye yasikiranga jjajjaawe, tajja kutunda maka ga jjajja, ate ajja kuba atya abasenga ne bataata, era nga mu nnyumba omwo mwawasiza wabaawo ekijja n'akikuuma. Naye Muteesa olubereberye n'azibya akalombolombo ako n'aleeta omwana okusikira. Kati abaana abasise batunze ebintu by'abafu. Ye olw'okuba awasizza omukazi n'atunda awaka, ebizimbe n'abitunda, tayagala kumanya. Ate nno bw'ebanga mwazaalibwa mu bakyala ab'enjawulo, ow'omu nnyumba nga ye w'empeta n'atijjamu ab'ebweru babayita ba bastard, babayita baana ba malaaya. Naye bwe mwogerako bannange temutunda bintu bya kika, oyogera ng'ani tukuyita tutya? Bye biriwo ensangi zino. Abasika batunze ebintu by'abafu, naye ate nga kibi. Omusika olina kwongerezaako bwongereza, era tosula mu nnyumba ya kitaawo, togiwasizaamu, bazzukulu be bagibeeramu, ggwe oliwo nga custodian, okuuma bukuumi, okuuma bukuumi bintu by'abafu. N'ekyo si kinenya, kutusudde nnyo ebitambo tetukyabisamira. Kinene ennyumba, kinene ettaka, abaana kwe kutunda sente ne baziwasaamu abakazi, ne bavuga amamotoka ne gatomera ne gabatta. Ezo accident ezitta abasinga obungi baba batunze ettaka lya kika, era bakyafa nnyo. Nange nja kufa ayogera, naawe ampuliriza ojja kufa, naye batunuulire abatunze ettaka. Twalina square mile ettaka tugitunze tugimazeewo. Omanyi jjajjaawo mwe yayita okufuna ettaka eryo? Oba ennyumba ya jjajjaawo gitunze ekibanja kye, omanyi kye yateekamu ekyakuza bakitammwe? Oba ggwe ekibanja kya jjajja bw'aba alina kinene zimba oyo ennyumba ye n'ogimenya ne mugisenda, mutunaabeera n'emirembe? Omuzzukulu ye yakuumanga ennyumba ya jjajja ne bakazi be paka lwe bafa, ngamba bajjajja. Era olaba omwana omulenzi mu buwangwa nga kaana kato, n'okalaba maama n'akalaba tekajagalala. Akalenzi bakatwala wa jjajja mukyala n'akakolako omukolo ogw'ekitulikizi. Jjajja mukyala yennyini mulundi ogwo ng'akalenzi kalasa. Ng'akaana kabaddeko asooka maama. Ky'ova olaba nga maama bw'aba agaanye okutegeera yeeyisa omulokole, nga bagamba nti maama yalagajjalira omwana we. Kati awo alternative bakutwala wa jjajja jjajja mukyala n'akola omukolo ogwo ogw'ekitulikizi n'olasa. Era nze nange ndi wano emyaka ningenda kuweza myaka 55, era nenywa eddagala nga gakeeye gagaanye, ngamba ag'ekikazi. Abasajja abakazi bo baagala g'amaanyi ga kisajja agamusanyusa. Nze njaga ffe abakasajja twagala ga kikazi, ti mukazi kyono atali mu birungo, amaanyi ag'ekikazi. Ŋŋenda wa jjajja mukyala ne tukola omukolo ogwo okudda engulu, lwakuba kati siriimu yajja. Bw'aba akyalimu olukyanga lw'emmunye. Kati nze nina jjajjange Mboozi Naluwooza, abeera Kasawo Kasiiso, mukyala namwandu wa Kigongo, Maama Winnie. Bannange amumanyi ab'e Kasawo mumundabire nnyo. Oyo ye mukyala wange, yasikira jjajjange Nakiyini. Jjajja jangu ondabeko. Tuwayeemu omukyala, mukyala mukulu, tuyingireko mu kisenge. Omukyala walekera mujja we ddya, jangu. Mukyala Kigongo. Kati era jjajja nkolera omukolo ogwo. Nindira kubanga ayagala ki? Bazzukulu be babeere balamu. Njogedde ennanda ze naye ate ensomesa. We wava enjogera egamba nti bw'olaba omuzzukulu aliko entumbwe ng'omanya asula wa jjajja. Ntumbwe ki? Nesegereko mutabani wa Nakabugo Nnaalongo, maama agalifa n'empola. Abangi ne bakaaba, abalala nga basanyuka nti omusajja oyo alifa ddi. Naye naawe anjagaliza naawe ojja kufa. Ne bw'onoobeera n'ebingi era ojja bbirekawo. Tukolera batwazi. Kale akantu ako emizimu mulina okukimanya muzimu ki gw'olina, sayidi ki. Tebakulimba nti ojja kusamira lubaale wa mukazi wo, lubaale wa banywanyi lubaale wa ssezaala wo. Ebyo mbiwulira nnyo Busoga. Mbu ssezaala wange yafa yanninnyeeko, n'alema okukwata abazzukulu be amwogerereko. Olaba omufu aba yaakafa, omuzimu gusobola okulinnya ku muzzukulu ne gwogera nti gundi yanzise, banzise bati. Olaba kiraamo bulaamo, muzze mulaba ebiraamo. Omufu ne naama nga nze bwe ŋŋamba nti embugo 100 muzinsonderanga. Buli anjagala tota oleeta lubugo, oleeta lubugo. Kasita otegeera nti muzzukulu wa Kazinazina yafudde, lubugo munzinge mu mbugo zange 100 munteekeyo. Kesi temugula, kuba sigenda ne bwe mu kesi sigenda kudda, naawe togenda kudda. Naye wali mba mbugumye. Olaba omusajja ekiraamo kyokka kyokka ekyo n'abagamba munziike, kesi yeziika bweziisi, yeesimba bwesimbi, kuba amugaanye okukola kiri. Tibane musime fuuti 15 munziike mu mbugo, baleme okunzibako akawanga, baleme abasezi okundya. Ate nze temukkirizanga bakika kukwata ku mayiti yange okujja ku kitange, bakitange bokka n'abaana bange kibagikwatako. Aa, saagala kugenda na ddogo. Kitange Kivumbi bwe musooka nasa n'abaana mpozi nammwe, mpozi babeera basitaafu bya Metro wano be bakwata ku mayiti yange. Kale njogedde ebyo, buli muntu alina okufa alina okulaama. Basudde yagamba mumuziikanga ne gita. Bwe baali bagaanye kiki ekyaliwo? Tebamenya ne bagiteekayo? Waliwo gwe baziise e Kabira wano. Yabagamba kumuziika. Kibira e Kayunga. Bamuziike mu fuuti 100, yagambye 120, fuuti 120. Basimako 8 ne balemerera ne bamuteekayo. Baata na kureni yateekayo maiti. Ng'atayagala baana kubba tekumuggyayo kutunda maka ge. Naye gwe baziise mu keesi wano mu mbugo bakoonako bukoonyi maiti nga bajjawo nga batunda nga bagenda basuula engufagufa. Sibanyumiza bbuule yatunda ewaffe ebijja 68 n'amaka ga kitaawe mwe yazaalibwa n'agatunda n'aganywamu omwenge ate nga yali mulokole. Twabulyanga n'enjiri n'ava mu bulokole obukyakyo byonna n'alokoka. Yafiira ne mu kayumba ka mbwa. Imagine ennyumba ya kitaawe ng'agitunze. Kati aguze ennyumba eyo ate n'amuwa ka boys quarter n'alaba ng'ebyomulungi abitunda n'amuzza mu kayumba k'embwa nga n'amusigazaawo ng'omukuumi mu kayumba okwo mwe yafa. Myaka nga 37. Nga n'emmotoka ze yagula mu ttaka yonna abafu abakutte, abatutte, babasibye mu makutiya, babakasuse mu mabira. Kati ennyumba endala nga nze bwe nnina eya jjajjange Zaawa y'Ekireka Bulemeezi oba eya jjajja Nasani Lutaaya, ne bawulira ne bajja amagumba ago ne bagenda bagagulira poloti ne bagazinga ne bagaziiko. Naye nga ye beerabidde abakola ekintu ekyo nti abo abafu bwe muziikula baalina amaanyi gaabwe ate ate baali bagagga okutusinga n'okutegeera. Kati ng'ova wano ng'ogenda oziikula Ssebaana Kizito, ebyobugagga yaleka bimeka? Ggwe olw'okuba oyagala kutunda, mpadde kyakulabirako. Ssebaana Kizito ng'omuziikula oba BMK ng'omuziikula mu limbo gye yaziikibwa, ggwe olw'okuba oyagala kutunda. Ekisinze otukuba wano e Buganda, tuziikudde abafu mu ngeri y'ekyenyeeki. Twagala ebisawo bya ssente. Jjukira n'abo be tuziikula baaleka ssente. Ensimbi, ensimbi tolina w'ogenda kuzikkutira. Ssente eringa mukazi. Ffe abasajja toyinza kukkuta mukazi. Ne ssente toyinza gikkuta. Guli mukka gw'ataaba. Matira n'ekyo ky'olina Mukama Katonda kyakuwadde. Toziikula bafu. Totunda buvo na buddo bwammwe. Kati emizimu emikatawadde gikomawo gigamba abazzukulu banunule ettaka lye. Kati bamukwata mundu be batwala ettaka muli baguzizza. Onoomugamba otya ggwe kyenyeegi nti ettaka lya jjajjange kankuweemu ssente, basibyeko nte. Abalala ebijja mubitundiddemu. Genda obalaba basula mu myala. Mutunze ebijja, mutunze amaka. Ennyumba era nga bwe nabazze mbagamba, ennyumba ey'ekijja eya kitammwe tetundibwa oba eya jjajja esigalawo. Ggwe omugagga zimba ennyumba eyiye endala eno esulemu abazzukulu, ebaamu ekyama. Bajjajjaffe baafugikangamu ebitambo byaffe. Kinene kizimbo, kinene kyawanga. Abaana ne bagaggawala. Ng'abaana bafaanagana, mwenna mussa kimu, abazzukulu n'abazzukulu. Omukulu w'oluggyo ne wayita abazzukulu bazzukulu b'abantu balamu mwenna mbeetaaga. Ennaku buwezo nti bonna ne bajja awatali kwesalawo, abaavu n'abagagga ne mussa kimu. Olw'ebinnyumba eri eya jjajja gye yalingawo eyakuumanga, naye bassenga n'abasika batunze ebintu. Kale njogedde nnyo ebyenyiizizza mu nsonyiwo. Ennaku z'omwezi 14 ogw'omwenda mbadde muweerezaawo Ssemwanga Kivumbi Bantu Balamu Dyanabasi owa 0772 56 33 44 oba Walidi ey'emu 56 33 44. Ebintu bino biteekebwa ku YouTube, bibeerako. Safinga bantu balamu kinonnogo oba n'osaafinga Ndawula Empire, byonna bibeerako ne programs endala zonna enkadde. Martin zonna yazissaako. Temwewuunya, ate tusisinkane olunaku olulala.